Okay, nkwebaza nnyo gwe munnange ali ku Baba TV olunaku lwa Sunday program ekitangaala tuba tuguse sawa 11 paka sawa 12 kitundu tubeerawo ne twongera okuttaanya ensonga ne tulaba biki ebiri mu nsi biki ebiri mu ggwanga okusingira actually biki ebiri mu nsi n'okusingira ddala mu ggwanga lyaffe Uganda. Nkulisayo mu mwenna abadde masinzizo ag'enjawulo nkulikeeyo nnyo ddala mwebale kuba nti mugenze ne mutendereza omutonzi ne mwongera n'okumwebaza byonna byabatuusizaako sabbiiti ewedde wa wiiki eno gye twakakuba emabega. Nsaasira bonna abafunye ebizibu eby'enjawulo obubenje abafiiriddwa abalwazizza n'abalwadde mwenna mbasaasira era nsaba Mukama Katonda abagumye abalala asobole okubasuusa kubanga twetaaga abantu abalamu twetaaga ensi ennamu era naffe wano wetuli tuyinza kuweereza abantu nga si balamu nga bali ku bitanda abalala nga bafiiriddwa bali mu nnaku tetusobola kubaweereza twagala nnyo okuweereza abantu abalamu. Wiiki eno gye tukubye emabega oba gye tuwakafundikira ebaddemu ensonga nnyingi nnyo nnyini ddala. Zimu ku zo tulabye waliwo ekimotoka ekyakwata omuliro ku Northern Bypass. Kirungi nnyo kuba nti tewali yakosebwa tewali yavaawo na buvune. Ekyo kyayongera okulaga abantu bonna abazimba amasundiro g'amafuta nti kyandibadde kirungi nnyo amasundiro g'amafuta ne gatabeera nnyo mu bifo birimu nnyo bantu oba birimu nnyo mugotteko ze twandiyise slums nti singa ekizibu ekyo kituukawo nkukakasa nga kigudde awali slums tosobola abantu basobola kuwona naye kirungi nnyo bakya ssanyu nti tewali muntu n'omu yalumiziddwa ekyo tukyebaliza Mukama. Mu wiiki y'emu mubaddemu endooliito nnyingi mu palamenti emabegako awo twawulirako nga ekintu kya UTL kifuuse ekya UTL nakyo tugenda kukikoonako tulabe ekintu kya UTL kiki ekirimu ki ekiri emabega waakyo. Mu wiiki y'emu bantu nga 5-6 abattiddwa omuli aba mobile money n'abantu abalala ekyongera okuteeka eggwanga lyaffe ku bunkenke ne twebuliza ddala security yoweeri gye twogerako oba bannayuganda gye boogerako oba bakulembera eggwanga gye boogerako oba twogera bwogezi nti security weeri naye ng'ekituufu teriiwo. Ebyo tugenda kweyongera okubikkaanya okubyetegereza ne bannange be tuli nabo naye saagala kwerabira aba World Link Organic abakolera eddagala eriva mu butonde nga balikola mu butonde mu bintu eby'obutonde fruits emirandira biki ne basobola okuba nti bakujjanjaba bw'abeetaaze basange wali ku Mabirizi complex edduuka namba 16 omwaliriro ogw'okutaano bw'otuukawo babayita ba World Link Organic be balina eddagala erisobola okuweweeza ku kansa ne liweweeza ku bulwadde obwa mukenenya tebawonya naye baweweeza n'endwadde endala zebawonya. Nzikiriza bannange bendi nabo mu studio nga bulijjo bakubuuzeeko nja kutandika ne Haji Kamya. Haji okulabagana Sunday wedde naye tubadde tuwuliziganya. Amiina. Buuza kuba kulaba. Mukama mulungi malamusiza nnyo mwenna abatulaba niwulira n'amawuzi gaffe. Nja kwebaza abatirawo mukutu guno njala kwebaza ne bannange bano bendi nabo president w'abantu ni economic eno mwebale kuwatanya manye ensi eno kati ejjudde kuwatanya bw'otoyiga toliira bintu si byangu naye tujja kugenderawo mpolampola naye mukuluziwa bwe mba nzize wano waliwo nange byemba ndowooza nti kino kinkutteko nnyo naye mukwano gwange economic gyo nalina akabinja kaalimu ono omusajja
aka people power naye juzi mbandi ku kabinja oba gubinja akabinja kawa mbandi ku mikutu gino egy'empuliziganya nendaba omusajja twaliko naye wano bamuyita Bajjo bangamba mbu ye minisita w'ebivulu mu gavumenti yaabwe webagenda okulonda ng'akkiriza okusingibwa omusango gw'okulya mu nsolo gwe n'akkiriza kyesirabangako mu nsi gavumenti nevunaana omuntu alidde mu nsolo gwe n'akkiriza omusango oba ne gumusinga Bajjo yagukkiriza ono yagukkiriza era naaba ng'alinda kuweebwa kibonerezo ne babawo Musamaliya naga nti sebo omulamuzi oyo byayogedde byazzeemu tabimanyi si bwe kyali ng'ate minisita w'ebivulu neziyukira musajja bivulu yagamba wano tayinza kukkiriza bayaaye oyo bamuyita Haji okyabuuza sirabangako omuntu mu nsi okujjakalira abeera mu gavumenti y'abantu akkiriza nti nalidde mu nsi olukwe kaakati oyo ensi ejja kumutenderezaganya era ajja muteeka mu kitabo kyange n'ekitabo kye naye oyo hiro yennyini agani nze omusango naguzza era yayolesa amazima gavumenti nzijabwe nti nga nve waka nensanga accident wakati wa Wakiso town ne Kayunga nga waliwo munnaffe afunye accident era afiiriddewo naye olwokuba nti tubadde sitegedde kakabenje kavudde ku ki naye nga ndabye omulambo bagubiseeko n'olugoye guli awo mukuba naye ndabyewo bodaboda nnyingi nekirabika nti akabenje kalabika kavudde ku muvuzi wa bodaboda abadde akola ki abadde asabaza omuntu waffe oyo naye kibi nnyo okuttibwa kw'abantu okwogeddeko aba mobile money nja kutegeeza nti okunoonyereza kutambula era bangi nnyo bakwatiddwa naddala abatta abantu baffe enamasuba waliwo Mwami Ntale waliwo n'abalala abakwatibwa ne bakwatibwa n'ensawo y'omukyala nga yali mu ssente babakutte kyensuubira nti bwe tunaaba tukolagana bulungi ne poliisi mu bigambo by'okwerinda tujja kufuna obujulizi bungi n'abantu bangi abamenyi b'amateeka bakwatibwe ensi yaffe efune emirembe nyanyiza neyanzeege oyo Haji Kamya muna NRM omukuukuutivu omusajja nakkiriza omusango naga nti zinaguze economic general buuza kubakulaba bannange mwina gavumenti leero mbalamusiza ntwala okubuuzaako kwa Haji nti kwa Lusaago ntwala nyo siriyasi nze nkubiriza gavumenti eno ne bamemba ba palamenti abayisiza etteeka ly'abapangisa ne bannannyini mayumba bayite ba landlord oba ba landlady nti bingi ebitatunuliddwa bulungi ate tukkiriziganye nti omuntu bw'obanga otulaba kati ng'olina ennyumba y'omupangisa zino zetuyita ez'okusulamu toli mu business naye oli ku social service nze ayogera nammwe waliwo eyambalira nti ennyumba z'abapangisa zifuna negula akapolotika nga wantu neziteekamu rooms eziri 20 naye ekikola amawulire kyenjagala okusharinga naawe atulaba omu ku bapangisa abajja mwajjamu omukyala nga mukadali myaka 6 alabirira obuyumba bwange obwo n'amuwa ennyumba sizirabirira directly waliwo alabirira bwamuwa ennyumba n'asula mwezi gumu mu kifo ky'emyezi 3 oba okusingawo nagalenja kusasula n'asulamu emyezi egiwera 8 n'alemererwa okusasula naye omukyala yalina ekizibu nti bawala be baazaalanga abaana naye bebabazeddemu nga tebasobola balabirira bonna nga asula nabo abawala abakulu abafumbo ne bazaala abakyali abato abaana n'okusoma nga tebasoma nekiba ate nga kinkutteko oli yali abagobamu alabirira obuyonjo nemugaa nti omukyalo oyo mukadde maama wange tomugoba okusinza ku myaka naye ate nga neetaaga n'okukwata mu kkooti obeeko kyomuwa nzijjemu emitwalo 2 egisigaddemu
ate abaana abalinga bazzukulu be basindike mu UPE school eriranyewo batandika okusoma ngana beggwanga lifiiraawo. Nolwekyo kituufu bannannyini mayumba mu kibuga naddala wano wakati betulowooza nti balina ebizimbe ebinene bigamulengejja babadde balina engeri gye beeyisaamu etali ya buntu. Nakupangisa ennyumba nga takuwadde risiiti, nakupangisa ennyumba nga buli ttaala eri mu nnyumba gy'opangisiza ogisasulira, ne kaabuyonjo nga naye oteekwa ogisasulira nga kisusse. Naye baga etteeka teryayitidde ba mu kibuga bokka, n'omupangisa ali e Kasanda, n'omupangisa ali egindi, nannyini nnyumba ali e Nakifuma naye erimukwatirako. Nolwekyo tuddemu twekenneenye era sikkiriziganyako na Mwai Museveni simukuŋŋaako okukola mulimu omulala gwonna naye kuuno kamukungu alwewo okusayininga etteeka eryo okufuuka etteeka erya ddoola ery'okusasuza mu ddoola alwewo mulimu obulumira ne mulimu kye sikkiriziganya nakyo. Bw'okwata $2,000,000 eno information kuba kyenjogerako nkimanyi, bw'okwata $2,000,000 n'ozimba ennyumba z'abapangisa, njogera ku zino ezisulwamu siri mu kibuga wakati, toliddamu kulaba ku $2,000,000, toliddamu kulaba ku $10,000,000 z'awamu nga zivudde mu nnyumba omwo. Eyo yalibadde nga long term investment, neze sigiyita ddala investment, ngiyita social service olw'okuba shelter yemu ku necessity, byebimu ku byetaago. Omuntu bw'avayo n'agamba nti sigenda genda Dubai, sigenda genda China, sigenda genda wanze, kanteekewo ennyumba nsuza abatalina, tuteekwa okukitunulamu ennyo. Era singa abadde oguleesenga mulama twandivuze n'okuvuga ne tugendako n'eri ewalukwago kati ekiri mu kibuga ndibasasuza omusolo amayumba g'abapangisa. Ezo ennyumba si za bizinensi, era ndoza n'abakola etteeka ly'okusasuza ezo ennyumba ennyumba okuyinka mu gy'ofuna mu bapangisa baali bageze nnyo okugamba nti osobola okusolooza from 0 to 12%. Okay. Kyebategeeza ne 0 nti oyinza n'okugamba nti tosasula. Mukama bampeera omukisa. Okay, oyo economic general musajja wa maanyi, musajja muna business, musajja muna nkulaakulana. President w'abantu lamusa kubakulaba. Mbalamusiza bantu baffe mwenna abatulaba lunaku luno olw'esabbiiti, mbakulisaayo mu masinzizo. Wiiki ebeeramu ebintu bingi, tulinamu n'ekyetwajjiddwa ekyokufa okwa buli wiiki. Abantu emmundu zikyalemedde mu mikono gy'abo abazikwata obubi. Wiiki eno abantu abawera abana battiddwa, ate mbadde nsoma na amawulire nendabayo owokutaano gwe mbadde simanyi bamuwambye, abadde avuga boda bamuziise Lwengo e Masaka ekyotera, bamuwambye ennaku 4, basanze omulambo, bagusanze mulago nga bamutta ne pikipiki ne bagitwala. Ebikolwa ebyo byeyongedde, ate nga tulina bannaffe be bayimba ennyo the celebrated LDUs. Simanyi bulungi oba kiki kikyabulamu, kiki ekigaanyi. Police post buli wamu weeri. Afande Kayihura yaleka kitukoledde ekyo ekya police post buli wamu waliwo police post buli naye abantu bano okuba nti bakudde ejjembe batudde gavumenti ku nfeete, kyetaagisa obwongo bungi. Ate ffe betwogera betumanyi nga bye bituufu tebaagala biwulira. Bajja gamba nti okuma mu bantu omuliro oseketerera gavumenti, oli betumanyi nga bye bituufu. Ekimu ku byo kyalabise olunaku lw'eggulo, tubyogerawo ne balowooza nti twakyawa bukyayi gavumenti. Omusirikale wa CPS wali Kampala yegatiddwako wa UPDF akolera mu kitongole mu Barracks Arua. Otegera ne bagenda bawamba omuntu ne bajingirira warrant of arrest. CPS waneka nzize mbagamba nti ndi munamawulire nezisi tetukirina mu byafaayo, tekibanga nayo nakatira tekiriyo. Obubbi ne bukasistinga mu kibuga ekikulu okumala emyaka 5 ne butabera crushed n'ogamba nti ab'ebyokwerinda abamu tebakirimu babeera kasita bulema okuvaawo omanya mwe bali. Omusajja yavudde ku CPS wa e Kampala Central Police, can you imagine, n'ajingirira warrant of arrest
n'akwata n'empingu ya gavumenti. Omusajja amaze okutunda ente balina bayinfooma abababuulira nti kati gundi economic general yatunze akataka. Omusajja byatutte ente buno obutale obwabuyita batyo obw'ente olina abakubira essimu nti atunze ne bamukwata okumanya bazibu. Owa polisi yasokedde ku polisi y'ekyotera Rakai n'alipooti nga nti nina bwenziza okukwata. Olw'okuba alina kaadi ya polisi tewali nagezezaako tu inquire investigate consulting e Kampala owa polisi munaffe kaadi agirina ne warrant adiresi nga bagamba genda okola mission. Bwe yamukutte mu kifo ky'okumuta ku polisi eno kubanga no polisi yeprocesinga newereze Kampala bamutema kamuruka ka primo nga mutwala mu lodge nga batandika kumunyiga ne magalo nga bamujjamu enjala okutegera bamuga leta sente ezisigaddeyo yaba ne milioni 2 nazibawa nakuba essimu awaka balete milioni aga ne bagakuŋŋaanya ne bagaleeta ne balina bayitira ku polisi okutegera tumaliriza waliwo omuntu waffe bamukutte bamusaba milioni 2 abapolisi ne bawerekera ku bana abalese sente bagenze mu lodge bali babagambye nti mujje tusanga mu lujja okutegera bwe bakubye essimu bati bali nga balaba ajanukula ne bagamba abasirikale nti yoyo ayanukula yoyo. Abasirikale ne bawandagaza amasasi nga bakimanyi ndowooza nti abo batu nabo bayinza okubanga nabo balina. Ababiri ne badduka, ababiri bakwatiddwa. Abakwatiddwa Katonda yeebale musirikale wa Uganda si desert nti yawumula ali ku CPS ali active akola. Owokubiri yavudde mu barracks Arua ne bapata nalinga era omusajja bamusumudde ku mpingu ne bamuta. Kati ebintu ng'ebyo tebaagala tubyogereko nti ekintu kiri munda mwennyini ekireetedde enkola eno butaggwaawo okiraba. Naye weetaaga okubaawo ekikolebwa kubanga abafa. Omukazi wamulabye eyabadde wa mobile money ku gate atuuse ku gate awaka ne bamukuba amasasi. So biri ongoing tulina okutya kungi era nze badde nteekateeka kuwandiikira Inspector General wa Police atuwa olukusa mpunge bannayuganda twekalakase okwekalakasa okw'eddembe nga twolekera naggulu headquarter ya Arua tuvaayo tumalire ku parliament kubanga n'ababaka baffe okuyisa bills ez'enguudo okuleeta amateeka simanya ag'ebyobulamu abantu nga bafa ku rate eno bye bateeserera babiteeseza bandi bisooke biyimirire tusooke tumala okukola ku kya security. Oyo president w'abantu basajja mivule Bwadden ensolo nkambwe buli omu okulamusa kwe abadde n'ensonga enkulu gy'alaba nti ddala ekwata ku munnayuganda naye ensonga y'okuttibwa erabika kifuusa ate kirala nnyo. Tutambulira mu bunkenke, tutambulira mu kutya okungi ennyo. So simanyi gavumenti yo kyeva kyeneekola oba polisi yenna yeetaaga kuyibwa obumenyi bw'amateeka nga bususse. Haji agenze n'agamba wano nti tuyambe ku polisi naye kati tulabika bannayuganda tukooye okuvaayo okuyamba polisi okukwata abamaze okuzza emisango. Twagala tulabe ku polisi okuziiza ng'eziiza kuba kati kirabika abakwatibwa bo bakwatibwa naye tetumanya kiva mu kukwatibwa kakana nga alipoota zivudde ne bakoma kwa alipoota. Anyway gavumenti katusabe nga bulijjo ng'abantu batera okugamba gavumenti etuyambe ku ekyo. Njagala tugende ku nsonga ya Uganda Telecom. UTL mu mwaka gwa 2017 yagenda mu kyetwandiise receivership kwegamba kwe kuba nti company yatuuka nga tekyasobola kusasula bintu oba byeteekeddwa kusasula abakozi misolo n'ebirabibwa mu kkowe eyo. So company bwetuuka mu mbeera bwetyo wavaayo omuntu atuuzibwawo okulaba nti adda abulula oba agezaako okuzza n'okusolooza ssente ze ziba zibwanjibwa ye receivership. 2017 UTL ndowooza wegenda mu receivership neekwasibwa munnamateeka Twebaze Bemanya. Bwemala omukwasibwa Twebaze Bemanya najja nga addukanyanga administrator. Ekiseera kituuse nga Bemanya bamusaba basobole okumoditinga
bamanye sente zayingiza bamanye ensaasaanya asobole n'okuba nti bamanya omusolo ogwandibadde gugerekebwa kampani eya UTL. Minister Anite agezezzaako nga bw'asobola ekintu kino kibeerewo auditingibwe ye ne mu bbaluwa gye yawandiikidde Deputy Attorney General agamba bemanya agobebwe. Aba URA bagamba omusajja tasoboka ne geeti yaziggala tatukkiriza kutuukawo tatukkiriza kusemberera kintu kiri bemanya tumutwale waani emabegakaawo Deputy Attorney General Rukutana yavaayo n'agamba nga ali mu kakiiko k'abamugemeye oba baagala bamulope wa president oba baagala mutwale wa papa. Essaawa ya leero Rukutana yawolereza bemanya agamba omusajja bamuleke ono ye tumulope waani. Bino kino ekintu ba government officials oba abantu betulowooza nti abantu badde bawa ekyokulabirako bavaayo ne beefuula bakatonda mu bintu by'eggwanga eggwanga linaakomawa Haji bemanya yeefudde ekigamba takkiriza kumoditinga. Okusooka ekigambo ekiyitibwa ebitongole bya gavumenti okuddukanyizibwa gavumenti kyabulabe era kyobolanga waliwo enkola eyaleetebwa yadde nga bagituteekako nga tetugisiimye eya privatization ne liberalization of economy. Enkola eyo okusinziira bwe twali mu biseera biri nga tugenda tukula bukuzi tuva mu ddubiri ebyenfuna yali etuyamba okugoba abantu abafaanagana ng'oyo. Gavumenti ya Uganda bali teyina capacity esobola kuddukanya bitongole byayo kubanga abantu abalimu abasinga obungi bajja ku bisaanyizo by'abakulu nti waliwo omukulu omwamusindise si ku bumanyirivu ekiri mu gavumenti ya Mwami Museveni waba wamusindise ne kusibira byobote byaliwo mu bote abakuliranga amakampuni gonna babalonderanga ku headquarters za UPC nga bojja n'ozina amazina agawaana obote Nyamulunga nga bakuwa kale sayino si mazina. Kakati mu kiseera kino bw'olaba ebintu ebifaanagana bwe bityo noga nti mazima kyali kituufu okuddira ebitongole byonna ebyali bya gavumenti okubikwasa abantu ba bulijjo nga yo ojja kusobola bulungi nnyo okumoditinga okumusasuza omusolo n'okumugambako. Naye abantu abafaanagana nga bafiiriza gavumenti ya Uganda eno okuva mu 2021 okudda emabega. Kyova olaba nga ne commercial bank gye bayita UCB yafuna ebizibu nga babemanya asobola okugendayo mu commercial bank n'akozesa assets za bank z'ekitongole n'aziteeka mu bank n'ajjayo ssente n'agenda akola byayagala. Naye kyembuuza wano bino ebintu biri mu lujjudde bimanyibwa naye bo abantu bwe batyo gavumenti oba President Museveni lwaki tavaayo kubakwatako lwaki alemereddwa okukwata ku bantu bwe batyo omuntu n'atuuka n'okugamba nti nga Rukutana yagamba oba muntwale wa papa muntwale oba muntwale wa president muntwale. Ekyalukutana kyawufuna kino Rukutana yalina ekizibu wakati we ne yali atudde mu ntebe ng'amubuuza oyo omukyala bamugemereyo omanyi n'omukyala naye si mwangu omukyala oyo akozesa amaanyi mangi nnyo yadde ogenze gyali ayinza okulaba nga ataliiwo so yadde oyisa omuntu omukulu ng'oyo omuwako kayishima abaswahili bakiyita omuwako ku kitiibwa kye kubanga abazze nga Attorney General era kyova olaba nga ne bwe yali agenda wano bali bagenda okulambula eno gindi awali ekitobe kyaffe ekyamagye embuya babaziyiza kakobere ng'oli commissioner oteeka okuyita mu mitendera kobe ng'oli commissioner bw'oba oyisa omuntu omukulu olina omuwa ekitiibwa kye. Olaba n'oluusi president baagala omubuuza bamuga nti tujja kusanga ntebe lwaki bamugamba najja wano. Ekyo ekyalukutana okwogera bw'atyo alina engeri gye bamuinsultinga gye bamuyisaamu obubi naye n'ava mu ki naye nga abakulembeze baffe mu NRM abasinga obungi
barespondinga ku babuziza era ne babiddamu ngeri naye kyekugamba ku bitongole bya gavumenti byekyasigaza ekyalina obuzibu nti ababirimu tebakoze emirimu gyabwe era botunula Uganda Telecom notunula n'ekitongole ebirala eby'abantu ba bulijjo ku ngeri gye biweereza bitya bulungi kubanga wamanyi nti omulimu bakola gwabwe naye naakola omulimu ogutali kugwe gwatagamba nti kino kinaaba kiganyi bajja kimbuuza okitegedde nolwekyo nze ngamba nti privatization okujja mu ggwanga nga mulimu ebirumira ebitali birungi naye yayambako okuziyiza abantu abafaanagana bwe bati okwetwala nga bwe balaba ne basula n'ebitongole bw'obanga gwe director wa kampuni ya MTN oba Airtel oba Africell oteekwa okutunuulira okumanya biki ebinaatwala kampuni yo mu maaso biki byoteekeddwa okukola ebinaayamba ebiyinza okugasa abantu abamu abafaanagana babateeka mu bifo nga talina n'experience emala naye abalala ebitongole bwebanga wasalawo nti ekitongole kyange kino nze nkyedduka katugamba olina factory ya migaati ngeza bugezi nga gwe nannyiniyo n'endala nga ya gavumenti gwe nannyini oyinza okumanya abakozi bona okozesa sente mmeka z'ofuna omusolo ogenda kuba gwenkanawa production yeki sales zifana zitya bano ba economics bajja kubuulira naye atali nannyini kyo bwasanga abakozi 3 nga bakola mu factory yadde ekola crate 2 eza soda abalika tabalinaako buyinza abakozi ba gavumenti nolwekyo nkyaliko wano walikolera wano lyali wano nga kwanzenwa lyakolanga soda Pepsi nga likola crate 20 naye nga lina abakozi 200 naye nga soda crate 2 toziraba nako naye bwe badira ekkolero eryo ne balifuula ne baliwa abantu ba bulijjo ye omuntu wa bulijjo amanya nti bwe baba bampadde kino nze crate 2 zempola nja kukozesa abakozi 4 nja okusobola okusasula okusobola okukola amagoba n'okunoonya akatale k'ebintu byange n'okubanga nsasula omusolo tolwekyo enkola y'okweggyako obuvunaanyizibwa gavumenti bwe yalina mu myaka g'86 ne tubuddiza abantu ba bulijjo kiina kikyakyusa mu byenfuna by'eggwanga lino okwewala tunulira obubbi obuli mu bantu abakolera gavumenti singa ebitongole byonna TLO UBC Uganda byonna byali biri mu bakozi ba gavumenti singa kiyitirivu nnyo okwata ono mubbi onabba wano olina okwata oli abba wali ebintu ebyo ebitwetugamba nti okusinziira ku mbeera gyetulina ebyenfuna byaffe bikyali wansi obuvunaanyizibwa bw'okusuubula oba okukola emirimu egivaamu ensimbi katukwasa ebitongole eby'abantu babuddukanye wakiri gavumenti waliwo enkola gye baleeta ebiseera ebyo bya public private partnership nti bwekibanga ekitongole nga kino ekya UTL kyandibadde kirinamu abantu abakigulamu emigabo era nga bebakirinako sse ey'amaanyi katugambe emigabo giri 10 abantu babulijjo babeere oba 59%. Gavumenti esigazeemu 30 oba 40 ewulidde naye ng'obuvunaanyizibwa bw'okulabirira buli muki mu mikono gy'abantu gavumenti efunayo kasente naye ng'obuvunaanyizibwa obusinga obungi si ye bulina olwekyo ensonga eno ey'omusajja ono ebintu tabitambuza bulungi naye amateeka ga gavumenti gamusibira mu kifo amateeka agasinga obungi twagasanzeewo ku mulembe abazungu bwe bagakola omuntu bw'ajja mu ofiisi ngaawo okumugoba kabeekaawo n'omulaga mugoba tubasanga abaana abakulembeze ba district nga batudde mu ntebe bagobye kaawo olw'okubanga tatuukirizawo ngagenda wali mu kooti nga bagamba nti bano bangobedde era kyova olaba nga ani teyabadde atundira omusajja nti ebintu naye Lukuutana namugamba nti amateeka tegakukkiriza kumuggyawo mu ngeri eyo waliwo process gye tulina okukola okuyitamu okumuggyawo n'olwekyo twegendereze tutegere ne gavumenti enkola ya privatization ne liberalization of economy tetuteekeddwa gavumenti kuddira bitongole nga bino kubioninga tubikwasa abantu abasobola okubikulaakulanya n'okubiddukanya mu nga basobola n'emisolo nga naye bakola babitegeera eggwanga litambula. Economic General, goyinza okuba mu bintu bino bijja mu byenfuna oyinza okuba otusingako kampani bweteekebwa mu receivership agiddukanya takkirizibwa kuauditingibwa takkirizibwa kulingirizibwa kumanya kampuni ngeri gyetambula. Sebo webale nnyo naye sikansooke nzijukize bannayuganda
nti kibayita gavumenti bwetumuyita omusajja nga naffe bwe tuli muno omusajja bana abali mu studio abeera superman abeera musajja wanjawulo ku basajja abalala ekimufuula ow'enjawulo nti ffenna twegatta abasajja abali e Uganda n'abakyala ne tumuwa obusobozi obw'okukola emirimu so Zimula Mivule Kamya Ziwa beerwanako bokka katole omusajja gwe tuyita gavumenti ebimufuula ow'enjawulo nti ayina ebimala okukola buli kyayagala okukola ayina obusobozi obuhayalinga ayina obusobozi obufayalinga omusajja gwe bayita gavumenti oyo gwe tuyita central man ffenna fe abanafu bakinnoomu amaaso gaffe gali ku ye in fact bwetukosa ku lulimi lwa dadi ne mami osanga dadi ng'ali waka akaaba nti landlord atugoba bannange tugenda kuddawa omwana kumpi aba yafudde dda kubanga essuubi lyonna hope yonna eri mu dadi nze nemaswanta eri ekasanda ewaffe nali manyi nti taata teryamusinga bugagga era teryamusinga n'amaanyi teryamusinga maanyi teryamusinga buyinza bw'omusaba omunya akwata bukwasi mu kkooti bw'osaba sabbuuni sukaali yaleeta yagula ennyama oyo mugagga nnyo school fees nga tetuloozayo muntu amusinga obuyinza kino sikyagala wano gwe sagala kola kino gwe sagala ne maama nga atuuka n'okumulagira naawe sagala kati ye dati gwe tuyita gavumenti eno etukoze bubi naddala nze n'abalowooza nga bwe ndowooza tituteeka okuba n'obukulembeze buli kaseera ng'amawanga amalala kati eno etumazeemu amaanyi nali kasande ine ngamba nti chairman ono aliko by then bamuyitanga Kibuuka Amoti bagamba nti temuyisa maaso kubanga mumuloza temuyisaamu omusajja ono Kibuuka Amoti eyajja muyinza ng'avuga pikipiki ayina empisa ze ez'obuntu naye entebe eri gye munyooma omulala bw'alijjanga wa buvunaanyizibwa naye tugenda mulabanga oli n'olwekyo mumukwate empola na okwetundako ebintu bya gavumenti okwejjako kyali kijja kukola amakulu naye bano bennyininyini amakulu baagatta kubanga gavumenti ya wakati ne bweba yejjeeko ebintu byonna olulimi agirwa ayagala okukozesa naye tukuyita kutunda ne bweba yejjeeko obuvunaanyizibwa bwonna ebaako bwesigaza ebaako amaanyi geyesigaliza mu nsi ya media at least eba n'olupapula nebaayo ne kalediyo nebaayo ne ka TV nti nga bwekwata ssente ennyingi ogenda ku lediyo y'abasajja Mivule ezasula ezibbiruzi z'ebirango na buli kimu naye eyaayo nga bwe tutunze amabanka gonna twandisigazaawo banka biro nno byenjogera sibyogeza bukyayi mbyogeza kwagala nsi eno mbyogeza kulaga bannayuganda nti gye tulaga waliyo ekizikiza era n'ebyokulabirako njabbiba wangala ekikyalo omulungi ogaba ne references ogamba gye tulaga waliyo ekizikiza bannayuganda adde balina essuubi nti katwala nsola ku kitangaala embeera eriwo ogambye nti dadi landlord kasita amugambye nti fuluma kuba miranga tatuwadde essuubi ffe abaana eggwanga lye bayita Kenya nalyo lyakola lino kiryakola ne lyasigala lirowooza nti no okuzzaamu abalunzi baffe amaanyi tuteekwa okusigaza ddayala yaffe nga gavumenti okuzzaamu bannakenya ebyenfuna okubyongeramu amaanyi na buli kimu tuteekwa okusigaza KCB Kenya Commercial Bank naye nga ge mawanga gonna agaali mu mulimu gw'okwetundako ebintu okwijjako ng'agi wayagala bituba tukiteekawo n'olwekyo kye bayita institutional building mu gavumenti zonna kikulu nnyo nti tuteekwa okuba ne order eno mu lulimi lwa business tuzita controls nti siteekwa kutuulawo omwana ng'akuba lisiiti mu dduuka lyange ery'omu kikuubo siteekwa kubeerawo ng'alamuza ng'akola kino naye muwa limits ne mugamba nti eno essimu tugitunda $2,000,000 naye oli bwakuwa $1,950,000 wakati wa $1,950,000 ne $2,000,000 muwe
eyo tasobola gitunda tasobola kusanga muri receipt book nga mulimu essimu bagitunzeemu 8 oba bagitunze 210 bw'ogitunda milioni 2.10 ogoba bakasitoma bw'ogitunda milioni 1.8 otulemesa okuddamu okusuubula zanyira wakati wa milioni 1.9 ne 2 agamaanyi nga muwa ne controls neziteekawo akati bulota institutions ne tulowooza nti ziwanga tali ku Baba TV tewali kisobola kutambula n'aleesa ekirango alinda ziwa naze okola talk show ng'eno alinda ziwa n'asiimula ani amuwa sabbuuni gw'anaakozesa alina kuba ziwa ani alina ebisumuluzo kati mulembe gwa kigalo naye ebigalo byonna twabifiisa tulinda kigalo kya ziwa kyekigulawo enzigi zonna eba tekyali institution twatubaza okupersonalizinga kamaka ga muntu essaawa eno bemanya gali yagafudde maka eyawa bemanya omulimu okujjako yekka nga alina kyayogedde nezimulagikamya basajja mivule baanite tebalina kye basobola kukola okujjako eddoboozi nga livudde eri yensonga lwaki osanga omusajja ngagambye nti bwoba oyagala waaba yonna gy'oyagala kuba amaanyi alina waagajja okukutta institution tuteekwa okulowooza nti oba pulezidenti w'eggwanga mwali mu ggwanga oba taliimu ebintu biteekwa kutambula nga biteekwa kutambula kubanga tuyina oda mu ggwanga UTL kyetwali twasigazanga gavumenti era Anite in fact first beneficiary Musage ye mukyala gwe bayita Anite era amadde mpita ayita mpapula z'amawulire nga mmawa amwogerako ng'akoze olugendo lusimaatiri alujja eri mutogikwatako paka eno mu byenfuna alujja eri mu tuyina amagye olulimi lukyusa namuulako ne kumukuta ogumu wabegaawo nga yeegaana n'agamba nti ze saagamba nti tuyina amagye nagamba nti amateeka agali mu ggwanga muno bwonzijjako obubi eggwanga lisobola okunkuuma naye eggwanga erinkuuma liyina emmundu liyina amagye ye bwati kati bwagenda atereeza ebintu bye wana agenda kumaliriza nga muzira now kijja kitya nze nannyini ka kampani akatontono ke bayita X Enterprises nkola emirimu emingi kubanga nnunda enkoko kubanga ngendako eri nnunda ebyennyanja nkola kino naye nenzija mukamu ku ka business kange kano ka enterprises akatontono nensanga omwana gwe nakwasanga manager ne mugamba nti njagala kulabako mu receipt book njagala kulabako mu kino nti ate eyo kino ekikola otya tekisoboka era kikyosooka okuwulira nga tonakuvaako nnyo waya weetaaga kusooka kutwala ono mu ddwaliro bamukebera omutwe okutandika okulowooza nti kati eno bizinesi yafuuka ye okutandika okulowooza nti tekyalina bakamaabe okutandika okulowooza nti ntekwa kweyisanga bwenjagala nga tonnaba kuvaako waya kugamba nti omanyiira otya okola otya weetaaga kusooka kukebera mental status ono aliko bubeezi kizibu kiki gavumenti eno omulimu gwekoze okusinga okuba omubi buli muntu gwe yandigenenyezzaako eremereddwa okuzimba ebitongole byaffe okuva ku kitongole okuva eri mu state house paka eno ku chairman w'ekyalo ekyo kigiremye bulungi nnyo era fe abalamuzi obuyinza yemu ku platform kwe tuyimirira netugamba nange olujjukira ekuba lyakuba abantu bekasanda nembeeramu n'omuzira ebitooke byonna ne bigwa bantu bagamba president jangu otuyambe naye ngaawo kye bayita gavumenti ekiri awo chairman wa RC5 ne cabinet ye bakansalazi bonna bali awo buli gavumenti buli kika kya gavumenti kiri awo paka ku RC1 omuntu agamba nti president jangu otuyambe tojjukira kino bekyagwa egindi sebo president yanguwa lubali bagoba abantu mu ttaka waliwo land committee eri ku district yawo waliwo desk eziri established buli wamu ku police waliwo land desk mu state house waliwo land desk ni abantu bagamba president jangu otuyambe tolowooza nti eggwanga bwe lituuse tututandisa okulowooza nti mu nsi eno asobola okubaako ekigambo nekikola ayogera ekigambo nekikola alina kuba president obukulembeze obulala bwonna obuli awo tumala biseera ensimbi ennyingi zetteekamu okulonda abakulembeze ab'enjawulo obudde obuyitirivu bwe tumala okwapointinga n'okutwala mu palamenti eveetinge tumala budde kubanga omuntu omu yateekwa okukola omulimu gwa chairman wa RC1 paka waggulu mu state house ekyo kikolimo ekyo kirwadde now ng'owunzika bizinesi yonna bwetuuka mu kaseera akazimu nga yukyero teyaliko yenna omukozi wa bizinesi oba okola efaanana etya nga tonnaba kulowooza ku looni nga tonnaba kulowooza ku kiki sooka otunuulire management
eyimiridde etya management gyenakwasa omulimu guno yo ekola kyeteekwa okukola ng'oyita mu reports ez'enjawulo omuntu aganya okuauditinga ebitabo bya kampani sirowooza nti basupervisors be abadde abawa reports periodically tekisoboka kubanga mu reports ezimwe twanitulire tugamba nti kiki kye twetaaga okwongera omuntu ono okukola obulungi aganya okuauditinga ebitabo talina gya reportinga now personalizing everything naddala ebitongole bya gavumenti omuntu bw'atuula awantu n'alowooza nti nze ebyange biwedde eyo weakness ya gavumenti nebo yekomaawo president w'abantu eggwanga lino we lituuse president Museveni buli kimu yateekeddwa okuba nti yakimaliriza kubanga abasajja ng'abo bwe batuuka we bali ne bagaana oba ne beefuula bakatonda mu institutions ezimu za gavumenti tebakwatibwako tebagambibwako tebaauditingibwa nga essaawa ya leero beemanya bwali mu kukola kiina gye kitwala eggwanga lyaffe mpozi terezaamu si we lituuse kiyite we litambulira lyatuukawo kino liri mu kkubo lyalyo we liri lyatuukawo bali mu kkubo ekkubo eryokuwaba baliyingiramu dda tebaliyingiddemu kati bazze baawa badda bali mu lugendo lwabwe olw'okuwaba batambula bati era ebyo bwe bibulamu ebyo teba Uganda olaba efuusa ensindana ebikasa bibulamu ebyo so munauganda balina okubisuubira bakya Uganda nti Anite yawandikidde Attorney General ate Anite tanawandikira Lukutana nakyo tukitereeza yawandikidde Attorney General yawandikidde omukulu Lukutana mumyuka yawandikidde mukulu era mu bbaluwa yazzeemu yamugambye nti neemunyiza nawandikidde gwe naye atanzizzeemu ye deputy sasa byopiniyoni ye samwebuzizzaako namugulidde kyakukola namuwadde ekiragiro nti ono bemanya naffe bannannyini nga gavumenti tatukkiriza kulingiza gye twateeka ssente zaffe kubanga presidential directive president yalagira owulira obuwumbi 27 ne buteekebwa mu UTL ereme kufa eddabululwe nti naffe bannannyini gye twateeka ssente geti azigane tatuyikiriza kulingiza sente ze twateekamu zinadda oba ate era ne URA nayo gavumenti n'abasoloza omusolo abagaanyi okumusolooza okumugerekera kubanga toyinza gereka ate nga temaze kugitinga otegera ne tumanya ayingiza kiki afulumya kiki asaasanya atya kati ne gundi auditor general omubalirizi wa gavumenti yamugaana naye kwegamba amaanyi gasukkawo kati eyo NRM eyo bibulamu omukulembeze tukubanga yakyusa ekiro nga tekyali Museveni poliisi yeteekwa okunoonyereza poliisi neevaayo neegamba omwogezi waayo enanga naga nti mu bintu bye tunoonyerezaako tunoonyereza ne ku ssente eziyinza okubanga nazo zaakubibwa ne zireetebwa ku nnyonyi okwo eyaleeta ssente za gavumenti omwogezi wa gavumenti n'agamba owa poliisi yeetonde byayogera oba abijjawa NRM tebalina na boodi mmeeza we batuula internally ne beesootinga ne balyoka baleeta emitwe gyabwe mu public buli muntu nga bw'ayagala otegera kuba kati ne batomeregana mwenna ye gavumenti masiga gali 3 lino likolera wano lino mutuule owange byofulumiza nga tebyabadde byo ofonoponda dduka buddusi ku TV so nga twandoye tusuubira whose mandate okutegeera the man is operating
under their mandate bwe banoonyereza bo bagandi kino kye tunoonyerezaako abo balabika ekikyamu bibogera babijjanaabulagira yetonde n'okwetonda ebintu tebiriyo ebyo ogaka imagine eyo ye NRM olira kakati ono abadde awolereza mukulu kamya ng'agamba nti omukyalo oli tassa mu bantu kitiibwa for goodness sake lawyer oba ogenze wa mulamuzi balina ethics code of conduct nga goba balawyer lukutana senior lawyer akimanyi okomplaininga amanyi wajja okomplainingira principal judge gyali monitor wabalamuzi abo muwandikire ebbaluwa mugambe nti okusinziira ku nkola yaffe ng'abalawuya tukola buti naye olengeri gyakola bwati kiba kimenya akatundu kano ku kamera z'abannamawulire just shouting agende wa Museveni andope oba agende wa Papa oba yagala agende wa Katonda. So that is typical NRM, meaning oyo abafuuse n'atakwatibwako ye NRM abo waggulu w'amateeka. Otegera kakati omwami oyo bemanyi osooka ne weebuuza jjajja amaanyi okuwaga ono abadageza kukulaga NRM operatinga tulina Katonda wa Uganda yimwe Museveni. Otegera bemanyi ate kuba akabamugamba nti tewali ajja kukwatako feri tutuuka omanyino ne bobera mubezinga Museveni tomumanyi nengeriyo awo nega oli connected kwabali connected yoba bali next to the president but right wa godfather you are a godfather in this country you become a semi god nega Museveni tomulaba nganako naye oli naabo abamuli ku lusegere naawe ofuka Katonda omutonotono. Otegera Musa okwambalira n'okwanganga n'okujemera Farao amala kwogera Katonda Musa abuuza Katonda amugamba nti Katonda Farao mugamba ntya namugamba nti genda omugambe nti I am nze ekyo Musa olwakiwulira nangani kati nnumba Katonda ayogedde. Otegera okutuka yamuga nti suula omuggo wansi n'asuula lufuka emisota nabali ne basuula I am ogugwe ne gumira giri gyonna nga toyinza genda wa Farao nga tolina kyowulidde kuvaawa ew'obunene kati ono amamba ati efujjo emyewaniko n'okwegulumiza kwonna waliwo racket ngera anite byagiyise mu bbaluwa gyewanikire mu Museveni yamutereddemu nti waliwo racket kitu kya mu Luganda akakundi waliwo akakundi akamaliridde okufiiriza gavumenti ssente n'okusula kampuni eno otegera nga bonna bakiryamu. So enkola eya Katonda wa Uganda institutions tezisobola cooperatinga nga zigoberera amateeka kubanga ebintu bikolera ku nkola ya Katonda wa Uganda. So mu bumpimpi bemanya ekintu kino akivuga akitwala mu liquidation kati kankulage nno ayagala kimalire eyo kisaanirewo ddala. Waliwo abaagala waliwo engeri bbiri. Waliwo abaagala kampuni eno egwe bo gavumenti egitunde bo balete ssente bajeguze era ne bonowulira nti baleese mu China yagiguze tajja kuba mu China bajja kuba bano abawo ababadde bazimba bazirina. Omusajja yagambye bemanya kikwewunyisa nti era bwe yali Uganda yagamba nti kampuni ekola billion 5 buli mwezi lwaki otya okoditinga kyava muye yatuuza olukuŋŋaana lw'abannamawulire n'agamba nti bakola 52 billions per month lwaki otya okubalirira bakakasi kiyogera kituufu. URA esobola okumanya omusolo gumeka gwenda ejjako eggwanga likulaakulane ate bano bakama abo abagaanyi kakati ezo billion 5 gayogerako ddala gye ziri oba teziriyo oba zisukkamu
okiraba kakati abamu protectinga waliwo baagala Museveni anyiige alagire egende oktegera bo bajeeguze naye onabadde ayogera ku bitongole waliwo ebitongole agikanya takkiriza na gavumenti kukola business waliwo business ezitateekwa kwegibwako ezitateekwa singa abayeekera basalawo okukompromisinga ebitongole ebiri foreign ebyakweweeyo ne bituwa empuliziganya zino ez'amasimu ne bazinfiltratinga ne baziyingiramu ba Al-Qaeda ba Al-Shababu baani okola otya kukola otya UTM gavumenti egyetaaga kuba yo yaayo otegera egyetaaga okiraba era wano wandibaddewo amaanyi mangi singa eggwanga lyali teryafa nti twateekamu ssente ate pulezidenti n'alagira buli kitongole kya gavumenti kyonna buli ministry service ezisonde z'empuliziganya zinakobera UTM laba biliyoni za ssente omusajja zakola nakinala nagamba tebajja nga pulezidenti alagidde n'akusindikira ne ssente kintu kiyongerebwamu amaanyi kitambule eza gavumenti zonna zijjawo n'ogaana ogwo omukutu tugwetaaga okubeera waakiri kale tubeereko n'ekitundu ekineneko nga 49% nga kyaffe oteeka okuba toyinza kutunda nnyonyi kiba twalidde emyaka abatasoma nga bano basoma twabyogera dde ebyo dda toyinza kwejjako airline so kino kiraga nti ebitongole bya gavumenti bigenda bisaanirawo ddala balikomyawo kati ebimu kati nti okubeera mu gavumenti kubanga tubagamba kati byebakola senga kitegeeza senga ffe twali mu gavumenti senga eggwanga liri wala nnyo kati bakomyawo ate airline bagizuukiza ezaali nsobi nnene otegera tosobola kwejjako train no divesting nga buli kintu kyona tosobola ng'owunzike njagala public transport gavumenti egibeeramu public transport oteeka okubeerawo ebyempuliziganya nga olwo bwayogedde amawulire empapula ng'olina ne TV olina oteeka okuba n'emikutu egy'amasimu ng'olinayo omukutu ogugwo kwotandikira ng'ebyo byonna biri compromised so si bano abatali okutwaza ssente okyegera oteeka okuba ne bank kati Stanbic eyo banka ya South Africa laba erina wano ekola ssente one of the best banks Uganda terina actually Uganda erina housing finance naye bevu cooperatingira otegera oteeka okubeera ne banka eyiyo kati ya South Africa eriwano KCB ya bank ya Kenya. Banka ya gavumenti ya Kenya eri wano one of the banks is kola wonders Uganda tetulina so bave mu buyinza tujjeffe kubanga byetwayogera edda kati ate batandika okwagala okukola tujje tutereza ensi yaffe tebasobola gitereeza ekyo kiraga abantu abawaba bakatonda be buli muntu katonda era tebisobola kuggwawo in fact bamoderator mwe mwetaaga na kusabira okuleta emiramu wange egyo nga mulowooza nti NRM esobola okukyusaamu neeterera leka twolekane buleekaani nga bwe tulindirira ate n'okudda tegenda kudda 2021 Museveni mwagimaze nente nagitandise eddo giriisa gye tunaasala ng'agenze kitegeeza tingatinga yagize ngoma n'engalabi ate abagenda okutuyambako okutuwa soda ne bbiya bali mu gavumenti ya Museveni abagenda okutuwagira nga tuserebulatinga mu nguudo baminisita abo bolaba bonna ekintu bakyeta mwadda abagenda okuteekamu ssente tukube engalabi ng'abaganda bakuba engalabi okote ng'agenze bali mu gavumenti bapermanent secretary abo baminisita ababaka ba NRM sebo gwe batunakimanyi bagenda kutusonderako ku ssente za bbiya eza soda nga tuserebulatinga Museveni ng'agenze so endenye nasala ku State Square namaze eddo girunda etandise n'okulya omuddo njiwa n'omunnyo ebeera ensamba ng'eriko amasavu bakanya tubayite balume ku ssavu nga tuserebulatinga balofu nnyo program ekitangala indeed ekitangala the light tugezaako kwanika ekintu nga bwe kiri tugezaako kukiteeka nga bwe kiri Haji Kamya okuva mu NRM economic general okuva mu DP
ne president w'abantu atayina oagwa ye ayogera nga bw'alowooza ekintu ekyandibadde kiba. Abo y'endowooza yaabwe. Naawe oli waddembe okutwegattako ku Facebook pages zaffe Baba TV Uganda n'ogoberera n'oteekayo endowooza yo ku nsonga ze tuba twogeddeko kubanga gwe ovunaanyizibwa naye ku ndowooza yo tukuwa omwaganya n'oteekayo endowooza yo. Ogenda ku Basajja Mipola official page nayo streaming jeri ne ku mikutu emirala gya YouTube nosobola kuba nti otwegattako. Eyo njagala tuveeyo era njagala tugendeko mu kuwummulako bwe tuba tukomyewo njagala tugendeko mu byobulamu. Byobulamu bino birabika birimu ebintu bingi naye mu ddakiika 3 agasembayo tugenda tutunulako mu byobulamu tutunulire ku insurance scheme eyagala okuteekebwawo ekyali bill ddala eneyamba okukulaakulanya ebyobulamu ebiri mu ggwanga eneebiddaabulula binjagala tutunuleko mu ddakiika 3 nga tukomyewo. Program The Light ekitangaala Baba TV kwoli Peter Clever ze ntuddewo okugikwanjulira era okugikuweereza. Katukomewo.